enkambi y'ababundabunda eya Lobule esangibwa mu disitulikiti y'e Koboko okusingeri mu bannansi ba Congo abadduka entalo ezali mu ggwanga eryo gye buvuddeko. Wano waliwo abanoonyiboobubudamu abaasalawo okutandika okwenyigira mu byobulimi okusobola okweyimirizaawo era embeera tebakaluubirira. Wabula abo abeesigama ku buyambi bw'emmere egabibwa mu kifo kino okukuluma kw'amaanyi kubanga tebamala. Tukitegedde nti n'omuwendo gw'abaana abakonziba olw'ebbula ly'emmere mu nkambi eno nagwo ogweraliikiriza. Ku ddwaliro lya Pijoke Health Center 2 erisangibwa mu nkambi eno bafuna abaana kumpi bataano abakonzibye buli wiiki. And the common age category with the malnutrition here, according to the data, are the children from 1 year to 5 years. Bamama b'abaana bano bawala abatanneetuuka abatasobola kwetuusaako mmere ey'emirundi esatu buli lunaku. Kino kibaviirako okubulwa amabeere okuyonsa obulungi abaana baabwe. These are refugees that who had fled from their country. And from their country here, they don't have land. They are supposed to sustain their life using the ratio which is given to them. Ab'ekitongole ky'ebyemmere World Food Program baliko enteekateeka ze batandise okulaba nga banganga ekizibu kino omulina okusomesa abantu okwerimira emmere ey'ebiriisa. We assess what is the vulnerability of each household in terms of food security and the other indicators. To see who are the beneficiaries, who are the refugees, who are able to support themselves. Ambassador wa Bufalansa mu Uganda, Xavier Stickers, olunaku lw'eggulo yatuuseko mu nkambi eno, era naye n'asaba amawanga ganaggwadda okwongera amaanyi mu nteekateeka z'okuyamba abanoonyiboobubudamu okweyimirizaawo. And this visit is an opportunity to see the impact of the activities as they are implemented quite skillfully by WFP and Action Against Hunger. Emmere n'ebikozesebwa ebirala mu nkambi z'ababundabunda ezisinga obungi mu ggwanga byongedde okukendeera olw'omuwendo gw'abanoonyiboobubudamu okweyongera mu ggwanga ate ng'obuyambi buva mu bazirakisa bugenze bwesala.